singo kwebuza ngabo yogedde akyara bana abasingo obungi bava wana Uganda ngabaina abami wagendo wame bafuna omukyalo lwaki bano abakyala bebera bafunye batya nnyo abakazi abali ku kyeyo anti kati wange omukazi ali ku kyeyo olwaleraayo alowooza ku kwekulaakulanya alowooza ku nkulaakulana ya bulamu bwe alowooza ku nkya abakazi abali e Uganda balowooza ku leero si mu bubi lwaki alowooza ku leero abasinga tebalina mirimu abali Uganda onaalowooza otya ku kwekulaakulanya nga tolina nakyolya abawala lwaki abawala abali abali wano bwakulaba nti okwanya omuwala ali ebweru abula nakumutta busi akola buli kiremu okulaba kundi kiremya kyonna okulaba nti abaawukanya lwaki nale mutunuulira ali wano e Uganda kubanga awali e Uganda kozi oli amukubisaamu emirundi nga munaana oli omukazi ali ebweru akimanyi bulungi asobola okujja mu kizibu asobola okuwa ssente buli ekyetaagisa kyonna kadamu okusigula omusajja wano kusiguza bawaaba endi wano akirina kati omukazi ono kyava mutyako kyava mutyako aba kimanyi oli asalawo nti ne bwe kiba ssente azirina ali azoona bakadamu abateekamu ne surprise oba oliawe emmotoka eparkinze ngezenaki nga bagifubutukamu nti tuze ku surprise nga yogera bwogezi linnya lya mukazi wo nibakuwa obukadde kumi okitegeera byebiruma abawana kati byebiruma abawana ate waluma abawana waliwa surprising omuntu kwagamba busobozi busingo baluma kati n'oyo kadama ndaje nnyo kye kibaviirako obutabanyona bujja kubanga ye gyali aba talina musajja naye ate wamanya nti baba afunye omukazi omwana lwaki abasinga obungi bakitwala fayini anti wano olaba kadama ye aba ayagala kumufeesabeesa kyomanyi nti kadama bw'aba ebweru taba mu mbeera za bulijjo nga gwe z'olimu akimanyi bulungi oli mufumbo oba toli naye ate era tolina gy'ogenda kumukolera nnyo lwaki kadama akuba esingako kintu kimu ye ayagala budde bwo obwo bw'aba afunye mu leisure time ye kusupendingako naye budde obwo ekyokubiri bw'aba akomyewo wano ayagala kukozesa mu mbeera ze ng'omusajja talina buvunaanyizibwa bwonna bw'ayagala kukuteekako kati omukwano ne gufa kitono ate n'ekintu ekirala bawala bano bye bakozesa n'embeera eyo ebagumya emitima ne bagubira ddala emitima n'embeera gye bayita nagamba oba salimu alina gw'alina yamanyi ate wano agenda n'okukyetegereza ennyo nga bw'akozesa olupiira oba akataapu kirina tekirina bwe kyawukana naawe okitegeera n'agamba nti aa kati omukwano guba mutono nnyo n'agamba nti waali bwe naamulowoozangako nga mmaze okunyumya naye nga neegendera munnanga nga nkola ebyannanga nnanga nga neetereeza n'akataapu okitegedde kuba bo bakadama bakimanyi bulungi engombo weeri nti akataapu kasingira ddala omusajja omwavu kikamu kataapu nina kyekirowooleza naye simanyi oba nakyo kirowooleza akataapu nga wala abasajja kino ne bali akataapu kataapu kyukamba biki byana bizanya emizanyo bimanyi okitegeera naye era nange nkugamba mwannyinaze nti akataapu kasingira ddala omusajja omwavu musajja talina kyakwongerako omusajja talina kyakutwala omusajja aba talina kyakugamba musajja tebalwaza n'omusajja alwaza n'omusajja alwaza anti kyangi kyenkugamba n'omusajja alwaza ate sirimu atambulira mu butaapu gandidda biki byonna bitambulira mu butaapu mwannyinaze nkubuulira kino wammanywera okule akataapu kasingira ddala omusajja omwavu kyugamba tolina womwenganyanganya na musajja kutuuyanirako kusooka alyoka akukutulira amasuuka akuleetera situresi naye nga kintu kya ddakiika ttaano bwe kiti olwo kye kikumalidde obudde n'okuteeka okuteeka obulamu bw'omumatigga kuba kanankaniko wamma oyagale nakataapuko omusajja omwavu lumbe okitegeere so nze mbawagira nnyo kasito osigala ng'oli fokasivu nga kinaakuyamba okweyongerayo ku mirimu sirina kye nkugamba kwegamba omuntu wano newabeera ne mujja we akigumira naye ekimutiisa oli nti oli alinamu akasente kasente alina value bwe wabeerawo n'amujuliza nti munnange kankubire kugunja nti yatuwa ku sente kati yina embeera ya lockdown ebaddewo kitegeeza abakazi abo bali bebadde babeezaawo abasajja ate bwa boda boda bazisiba buli kimu kyonna bakisiba abadde akola asigadde ku mulimu yoyo omuntu yekka ali ebweru oŋgamba otya nti abadde takubeezaawo kitegeeza naye then lwaki ate
mbotufu wako mao mm. bamenya nyo baba menyeka nye mitima mm. kubaka kumamu msaji ya musu wizanti wadila mm. unambesa visa agenda kuvao mm. ate wadida mbotufu mm. waita inajaraga hanti kani obuze uboli wano uromga sobuwa kuwedeo hanti kani obuze uboli wano mm. abandu wana basadi Uganda kule kanga kulimbe nyo mm. kule kanga inechizi mm. kule kanga kwe ya muzara ni muzara ya tagamba nanti dalandala nja kunyo edela kungwe mm. na uro wazenti bievyo Mwani mweru mugenzo kukakaru kana. Kwa manja musajia inaba kakaru kana na buwa na balala. Ushiteke. Omusajia mwomusajia miyake vili. Nga kwa kanga ya tome luandi. Kwa wanga ilikochi zibwe. Charocho na chigandro ya musajia. Omusajia ka ujira. Na ye. Echita liyecho. Omusajia ye na mbutonde ya sigara la bala ba. Ogenda kukule tilaba ndo kubusa busa. Ali chengu gamba. Kwa mwesi geru wabuta tegeiranti ya koze chino. Ni inga muli yali tengu gambi. Hava ino chukona. Kwa miaka jie vili kwa manyanja ina mawa kazi nga vili. Chito geza nti mwobanga akula kenyumba. Osoro kudanga ya sengu seo. Chichoka. Nibata gira buta gezi ndi omanyiwe bavera nebavao. Okay. Chito gira. So, mtu mwaba wagende gwero, mi Uganda vieso nyo kakanimu chechu chengu gami. Asigale singo. Asigale singo, kwa sigala kananka nikalike tuwa kende kwa. Mbona dawa nudeyo kunomu. Hii, nimo naya galo kubito weka. Uganda wango jaku kufira kwerero motima. Kwa gamba akaliko? Hii. Asigale nga akaliko? Kwa nywera kastacho wanga biyoko la vikula akulanya. Neecho obu siru che. Mwepito mosiru omugu wago. Kwa kubela kananga ni akatapu, atengo ni nano msajia kwa samu esende. Uchiteke? Teka katika. Either choose one or never. Teka katika katapu. Teka katika. Atunu wachobo yono nemironi ebili. Yono nye mkatapu ato yono neno kukabila msajia esende. Tuna chobongo kubakechi chani. Teka katibu wako. Teka katibu wako ili ya sigaro pusho ni ya fi. Kaka msajia kachi. Mkata wako. Akatijaka kuoruda. Ikali, tuja kuma unakawa sajia. Akatapu naisi kategende. Katumalizo kanyinyo. Jaka kunye nyola. Kali.